Essanyu Bobi mutabani wange ye nalaba nga tanaba kufuuka nsonga mu gye mulaba tutumuse afuuse ensonga internationally kinkola bulungi nnyo ate era nennyongera okusanyuka nti omuntu ayise mu music dance and drama e Makerere ku department yeeyo kubanga nange ndi alumni waayo afuuse ensonga mu field yaffe ate Yes, cool PROJOURN media at Matuye Omukulu Bobi Wine. Ndoza ensongezo hoze wuliriddeko ngomchala Mariam Ndagire atena ye Essanyu limubuganye oluvanyuma ate olwanfanfewe ate Bobi Wine okubanga ya featurenze ate walimu Oscars Award ezikyasinze okuba ezamanyi naddala mu nsonga eza filimu munsi Yonna eranga ne BBC Africa nga bojira bao yavudeyo ne gamba nti Africa na yo made its mark in a different category. Bobi Wine, the people's president, is a documentary on the Ugandan pop star turned politician, scored a nomination nomination in best documentary. Dozo ulida buliomo ali very pleased, buliomo musanyufu nyo na dalaba tegira ensonga zino okubanga Bobi Wine yasobode okubanga ate movie ye ya People's President era yayingidde Oscars Awards. Awards no muganda wange si buli omuntu azeeta ntalo ziyingiramu oba n'ofuna nomination bagamba mukama waffe ache wakoze tukunominatings ekyo kyokka kikumala okubanga ate ensi yonna ekukkiririza newo batowangudde naye ne bakunominatinga ensi yonna kiba kigimala okuteeka mu stamp nti oyo musajja oba yakola iyo filimu oba yagi embeera yonna oba okikubye naddala mu movie industry. So byebyo ebyomukulu Bobi Wine ne nga tugamba oli ku PROJOURN media tewerabira okusubscribinga ate mwatu ensonga ne tuba nga tuzongerayo.